Shami. I'll do it. But I don't know the name for me to deserve. But name for me to deserve Allah. Made out in the old examining and by Yal, whom he had come at. And part the British him over my womb at the choosing you. Ah, see what you got in choosing. Banga do a little was a shame. Sit Nagana, shame, more was an aye. In Naksoga Kuruza Allah. Then not the Shamim, we are put on there. What got it already is wrong. Allah first. Yeah, so okay. What? Obu Peda. Eh, Obu Peda. And I got to a boat tumble, your tumble leader. We get a mugunj, Bagatia for Saint Mary. Cat you or see what my paid? What got you with them? I know cigars over. Nze nyamunga ngono. Ani. Ono andi munda. Owetali bupera atali miyembe tetubawo. Wenda tonna bitegeera. Nze siraba. Manyizyo emisana siraba bulungi. Wenda tonna bidaba. So kwati kouti. Omayize. Pata. Kasamba. Shami. Byaddala. Byaddala. Shami mchichunkuzi. Msikawa aji. Owaji kamada? Owo. Alhamdulillah. Chami mkuweji? Simani na kumani. Simani na kumani. Budijera ndi mwesu nganguwa. Kamada nangu wanyo kufuna umwana. Aji nangi nga wenuana. Ati kukuwanyi kubasi nga tuluwanyi. Nari wadesi. Kupa kubade kufuba. Kwa babiri. Eee. Nuri wano tulinga mwesa tuwao. Mwini mwemeka? Mwesa tu. Kupa wempuli dawe wana? Tuba mwesa tu wano. Mwini mwemeka? Esa tu. Shami. Ewi, oluta, oine miyeze esa tu? Tulimiyeze esa tu kati. Tugende dede. Na yati wano umazi miyeze inanga tutuda mungjumu. Asuku ngama miyeze esa tu. Wano umazi miyeze aji. Nga tutuda mungjumu. Nga sula mungu. Kali, kati ya miezi ina, Nae, acho kubanga maze miezi ina. Techinjijia kukubanti nino msikao. Kuba kati, nze njijukida, mama angela ya nyumiza na ngamba. Mweyafuna ngubutoro hana. Mruwavila we kumieze itano. Hito chia unyiso kubanga luneno, na hini, no kuba luneno kwa luisa na mbu. Olulu avira kumyeze nuka? Etano. Ati tunolula ikaluli mwesa. Nolaba. Chukate wano maze miyeze yoto liyo. Nela wachiba angachejo. Kati nze haji kamada. China kumzi. Na hiche tuge nukola chintu eche? Chimu. Shami. Abadu. Nina kushoka kweke mbeba. Kwe tebeleza. Kati ya haji wabu? Haji kamada. Uli mbega wambuto? Ulili za burungi. Kolabyo nabi okola. Na yenze ndi kubali. Kansoke mkwa tempora. Nga buwe neti gireza. Hati atao ajo veda nga mvude mkwati wa msikoli nga ata msimiru. Aha. Mkugano. Njina kusoka kweke neti gireza. Oluto ulu. Yuali vitia vitamude vitia. Taka wali vitia. Otange se.
Mona. Hey, no, come on, bring your girl to get up on that. Mlamu yogera mpulira. Kale mlamu, manyi choyagala. Manyi lwaki okola bino byonna. Kakasa nti ekibikozesa oyagala bufumbo. Era bufumbo bwange mbwagala. Naye ndiwo kugamba nti tozikiza. Kubanga olugendo olutandise butandisi. Naye kyenyinza okugamba. Olaba nno amaka gano gakunganya abantu ab'enjawulo ate gagenda kweyongera okunganya abantu ab'enjawulo. Mu abo bangi bajja okusisinkana, abamu bajja baba nganda zaffe, abamu babya bizinensi n'emikwano. Si buli omu nti agenda kuba akola ki, agenda kuba nga ayingiramu eyo field gy'olimu. Naye era byonna nga we nkikugambye, olina kusiba mutima, olina kufumba, olina kufumba, olina kanyampisa, olina kusigala ng'oli focused ku ekyo ky'oyagala. Ojja kuwangula. Kino ky'oyingidde kiringa kiyungu. Ogenze kufumba. Omukadde gw'ayongera okugira omuli tekikulumbanga. Abali ebweru balinze kulya okunya, bajja kwogerera omukka gubeeramu naye gukendeera omuliro ne gutumbuka. Kitegedde mpwana? Nga tekitegedde. Obadde ongamba ki naawe? Bamuyaata. Y'obadde oli ludda. Bajjeyo. Naawe nandaba kalasi kijja kitegeera oyengedde kiki? Seka. Seka naye bali kugamba okwengera ow'ompita miyembe. Wenna totegeereke kalaba bw'ofaanana. Ogezegeze kiki kyo? Anze munaye tonekandulirako nja kuviira. Awanta makunkwatirira. Ngende, ngende, sigo mpise. Kati kale togenda naye gwe ky'okunkwatirira nze byo saagala. Yompitidde kikale yanje ensonga nange ndabe. Kamiyat. Oli muganda wange. Kano ke kaseera ab'oluganda okwebeera. Shamimu ng'onvuma. Ekyokuvuma tekikujjako kuba nti oli muto wange era olisigala paka. Maama yange ensonga kale. Bw'otannyamba naawe oba teweeyamba. Kiki ate walwala? Kamiyati singa tonnyamba tugenda kudda mu kyalo. Shamima ate nga gatulemera ku ki? Kyaki nga kikwagala? Nze nnina olubuto olutamanyikiddwako nnyinirwa. Eki? Simanyi yali ani, yali afaanana atya, zaali ssaawa mmeka, kaali kawungeezi bw'ali kumata. Naye Shamimu nakugamba. Mugegana amaaso lwawe nawe oyengedde. Nze ontama ku. Anja kuviiramu naye ompisa ate oneekolezaako. Kale ogalabye? Ogalabye wegengedde? Ekiri kutuuka. Lwani olwo, tetisobola asitaga fly kigende wala nga kintuukako kitya. Onsabira bibi byokka. Ndowooza gwe wasooka okunsabira nze olufuna. Gwe atali mwana muto. Walina abantu basatu omulundi gumu. Mu lunaku lumu n'abantu basatu. Ki kye wali ofa? Kati kye nali nfa tokimanyi. Bulijjo tunoonya ki? Era wali olina kinoonya lunaku lumu. Nali mpapapapa obudde bwali buyinza okundeka. Kati nze saamanya nti bigenda vaamu bya mbuto. Tati olina okukola kiri kimu kubanga aja alinawo engeri y'okubuusabuusa. Ng'ate bwe tudda mu mafina. Mu bonna b'ennimba ye nnamba emu. Ebintu bya aji talemerako nnyo. Ajja kwanguwa era gwe ekyenjagala onkolera ekintu kimu nga sisita wange byonna nga bivuddewo. Aji olaba nga akuyita akuzze ebbali akuzze eno akuzze eri Shamimu olubuto gwe mugamba ekimu aji oyo musika. Ye kati ngamba ani ndekaani gwe ky'olina okukola kiri ekintu eki sigala nga aji kyonna kyayagala nkole ntya kakasa. Kubala nze mmanyi kati nze kuba alinamu engeri y'okubuusabuusa ne gwe ne bwabuusabuusamu katono ng'ogunaknkakaugamba ee tusuubira wa naye omanyi kyoba okola kati nganda uzamuto bwaffe kuba kale nalowoozezaako nekyoluggyamu era neŋŋenda kali akasawo kawali wansi kaafa aka
Tekali nti kafa, nubo mtu yafuluka kufuruzi. Hachia kola. Taina cha ya nyambi nechi. Ningamba nzo kufano olubutu. Kanzali mwene mtuweko wali. Kami yaaji. Manji haaji. Manai. Mbade wano. Nga Muganda utangukuba kama ulime ya gamba wazi zama tu. Chichat. Mbamu kubi kusome. Siku somero. Asuse kuncha mula. Nginzo kumadiza ngatebi na kuwaza buna kuwaza. Ya kilizo kufumbiru. Ya mifako. Chichi. Ya luwala. Ama tade mwawe chibozi. Haji undaba. Sanza aliobu yembe. Haji tota andika abantu abali obuntu obo ba lubuto. Aino lubuto. Olwo mwana. Siba funa lwa antira lwa mwana. Agambye lwa miezi emeka. Nsi kusiri wala kamiyati. Uchimanyi bulungi. Maze ne shami. Amaze miezi enanga tasula wano lubuto nga yalu jeo. Kati naiche nebu za anti nzi Haji Kamada. Yalufunyi. Yalota bulo singa alinange. Wagida no genda yo no soba. No genda no mulaba. Haji o inzo kubo wado genda nga nula wa Shamim. Ngombuza abuza. Bicha ansobe dada mugami Shamim. Haji ato chagala yu chinzo kuli imba li imba. Mugami Shamim wegende lize. Nzi Haji Kamada. Sifukida chibola chitali changi. Ilani mugami kankwa tempura nsoke nete gerizi. Haji. Mukwate bulungi akubulire nyini lubuto era omugobe wano agenda iye alutwalire batata baalwo nze ichinkugeza ko gamba kamyadi bamugumu bamukakam nze Haji Kamada lubuto lirukulanga ludda mabega lulukula ludda maso nebo kuna bakuzala mwana ajja muzala nze byegamba nze mbikakasa. What happened? Oh, nothing happened. Nothing happened? Hmm. Church again, I must say, Waka. Rachi Kufule, Kuruch, Teguka. Is your joke at church? You are the Chipuida, Kiriza? Yes, your chin to Chitono knew. Chin to Chitono, eh? It's Muzochewampa. Chamber then causes of Gulao. Unako olwaleo techigulao. Ongamba chintu chitono. Dekati kunso ngeyo. Lwa kuba Justin badenu deobu li kukubida. Na inga na lingi nda kutegeza ndichi. Edi, ngogenda kutegeza ndi. Ngo yugena na deo. Jomba tocho ugena techo. Echa haba deo Justin juzi. Si banga dene. Nobi sula rachite wangamba, racho ntusa kwecho, tuko kuje waka, njagalo gula unga te waguka, olika te mkunga amba sima nyinga bichi. Unide chitufu tuwa yo gende kusimu. Na yewe tuwa de tuwa malirizo gendo kuda yunga gundi ya bisumuruzo na bisude kwe kumenya chi. Kumbi samu maso, utanjagala kama nyiru, chi. Atesi kwa gwenze wanda wanda biko vuta kwa gala. Kakati tata njagala bisumuruzo. Chimpe anti, chimpe. Ngenezi gulewa nyingine chokache njagala. Mpe bisumuruzo. Nikati kwebi nebi mtutobi ulira anti kufure ziva India zivera ne kopie mweye chisumuruzo. Chichi. Damu gulire. Chichi. Ntichi. Checho gundi za India.